Kati nange mbali nuta asobula mbwange kuba kye nabadde ntuseko rede nade nkitegedde nga kye bakola kye baagala kye nnina okukola nenkwata ssente ze bampadde neziteeka mu kasawo nenkwata ekkubo ne mba ng'afuluma kati era ne alien n'agamba mbukamufunire ne bode mutwale kati si yaginfunidde just akuba kwogerera mu video yabyogeredde ku live just nga alina ekintu kyayagala okulaga abantu mbu anfunidde ne bode naye ng'akyogera mu bode era bwe yakyogedde era singa olaba vidiyo nga ntwalirizaako kamera nga ne boda agimpa naye teyakikoze si yeyakikoze era na si kye nabadde neetaaga kuba nze yeereese okujja si yeyampadde yandeese nze ku poliisi y'e Katwe ne muwaabira ku makya nagenze yeggula ekiro nga bakankuba olwavudde awo wennyini nnyini nga nvuddewo bankubye essaawa zabadde nga mu 19 awo essaawa 9 awo kati nenvudda olwavudda awo natambudde butambuzi nengenda ku ddwaliro kuba nabadde mpulira bubi muno mwonna era nenfuna tulazeeko wano bankubye wano nebino nakuno kwonna bankubye namuno mwonna mwonna bankubye era mpisibwa nga bansambasamba basoose kunjira amazzi nga bansamba bwe bankuba emiggo bwe banjira amazzi nga bwe bankuba namuno era muno mwonna mpulira nagenzeeko mu ddwaliro omusawo nankuba nanzijanjaba nampa neddagala nankuba n'empiso yakebedde bulungi muno nagamba oli bulungi era olwavuddeawo wennyini nnyini nenkwatirawo ekkubo nengenda ku poliisi y'e Katwe nzigulewo omusango be nasanzeewo ne mbannyonnyolamu bwe nabannyonnyoddemu kiraka ne balaba ng'ensonga eyo nnene era nga waliwo ekifaananyi kye balaga nga nti bakyeka kale nga woonaagamba nti ono omuntu tetumala nti gundi akoze guno musa nga buli omuntu ndaba neebalamu bwe nababuulidde nti bino weebiti neweebiti kati ne bangamba ojja kukomawo enkya nti osooka onnyonnyolemukko omusirikale awo gwe bangambye kati nze nange neŋŋenda nenkola kye bangambye abasirikale nenkomawo enkeera olwaleero ku makya nenzirawo ku poliisi
nsanga wo mchale yabadda gwena bambi gwena badde nsoso okogereseganya naye na ndagirizo omukazi na ngambo omwami na ngambo yagenda kukolako era omwami nankolako nansijja ko statement na ntuma ne baluwa nengende wa doctor nampe baluwa je wabadde nampe baluwa nenkomawo statement nga gikoze bulungi nnyo era na maana mpa ne reference na ngamba ngenda kufuna olunaku nzireyo kati bamuguddeko musango kya bamuguddeko musango kubanze yankubye sente zange bazitutte nzinetaga sente zange zembadde namuwa kuba buli kimu kirina miliyoni zirina si risiti nzirina ziri